Tosuwa program ya fe biansi jebya goera. Nebi intuga. Ewo mubiri kujja ne kukusiwa oluse nokwa mu bantu nolambala kwegamba ebi obulambwa ne. Ngamba nokamba lumundi kwa mu motoka. Kati oho ajigwa mu jigwe mukaze. Ajigwa mu nawe. Kati ona ina makuruji. Gaina. Kati gagwao. Oba gagwao kwa mu motoka gwamu. Nze kyendi wano siri mukaye ni yakweddiza. Nze siganye na nange sikuddira. Omukyala yeegaana agamba wadde bba wange musamize naye takulogangako. Kirayika ne mbuliri bakusawulira. Okyaluma nnyo obwavu. Nze nkubuulira bw'otejeemu eyo mbeera. Bwavu gwavu ondeetedde. Nze mukwetedde wali mugagga. Walagajja n'okyomukazi ono ne bamutwala. Kati olaba abakazi kati era nga ye waggambye. We yagenda ngeri boli musawo. Osanga ne kati byayogera nze simunenyanyi. Alaika yogera ku ddagala bamuloga ne mukazi wange. Tewali ddagala okutuuka wa muntu ng'osofuna ekizigo kye weesiiga. N'obeera mu makanga ng'olya mmere n'okkuta. Tulya ku ngongo omayandiisa mukene gw'olaba ono. Njagala tweyongere okumanya ku lunaku lw'okusatu ssaawa bbiri wa gye byaggweera ne mwami Katende Florence Nabuuma. Nga mwami waayagala mpooni nga bw'otanviire ku mukyala. Mwamulowooza muleke tomulowooza va mbintu by'okwera kuzeeza omutemu nti mulowooza yali akutemudde kuba mulaba luli ngaali kyalina kyakukola. Gwe vision ze ndaba nga nkanga okunzitowa ngolooza. Ngaakutakuta. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0701 Chenda mukaga kaga munana atano mubiri. Oina amanyo okula mulimu kulimu gagenda gali bwebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine wenyine w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala.